Luŋŋamya omwana wo ng'alaba pulogulaamu eno. Omulabi waffe, tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe mu pulogulaamu Abanoonya bukoma kukwataganya na batalina baagalwa. Tetuvunaanyizibwa ku biddirira, era tukubiriza abasiimaganye okubeera abeegendereza n'okusooka okusisinkana mu kifo eky'olukale. Tetusaba ssente kukwataganya banoonya baagalwa, enteekateeka yonna ya bwereere. Era manya, tetukwataganya banoonya baagalwa ku mitimbagano. Buli kimu kyonna tukimalira ku Bukedde TV, TV y'omuntu wa bulijjo. Lwaki ogwa mu masepiki neokubeera nti ate bikomando nga puroguramu abanoonya weeri? Kyolina okukola, weekwate ku puroguramu, ojja kufuna kyoyagala. Naye nga sinabatuusako ku puroguramu lunaku olwaleero, kansooke nkulageko ebimu ku byenkuleetedde mu banoonya. Olimu kyama ki? Ekyama kyo kingi kyennimu, kubanga ebyange si byakunoonya, biri awo kumpi. Ate nabasinga no batwagala. Eh? Batwagala bakuba kale basinga bayaayi, tubasanga eyo mabaala gye tuviira bayaayi. Anoonya waffe asooka, Kobusinje Salima, alina emyaka 36, asibuka Fort Portal. Asibuka eyo. Agamba yali alabikiddeko wano mu program Abanoonya, wabula ekizibu ky'alina oba kyeyafuna nga abantu abasinga omukubira nga tebalina kawuka, ate ng'ayagala omuntu alina akawuka basobole okukwasaganya embeera nga bamira eddagala mu budde n'ebintu ebisingako ebyo. Bw'oba nga gy'oli, mwewangulire. Erinnya lyange mpitibwako Obusinje Salima, nina emyaka 36, nviiridde Fort Portal, nzize wano okunoonya mubeezi. Naliko wano omwaka guwedde. Nafuna abantu bangi, baali babankubira bangi, nga naye mu abo abangi abankubira nga nze nagamba noonya mubeezi ali ku ddagala lya ARVs, naye mu abo abasinga okukuba abangi baali balamu, ate nga nze njagala oyo ali ku ddagala lya ARVs kuba nange ndiriko. So lava eri najja nankubira nga mulamu, ate nze nga nakyogera. Kyekyo ekinkomezaawo nfune omukisa ogwokubiri, then nsobole okufuna oyo omulwadde nga nze ali ku ddagala eryo. Sinyo okulabako Kobusinge. Nange okusisinkana. Poto agamba ki? Fort Portal walungi. Nga nkunyirira ate ng'okomyewo nga tuli njawulo y'amaanyi nnyo. Neefaako nakwewa emirembe. Kirabika ssente mweri. Sente ogezaako, tosobola kutuula butuuzi ate ng'oyagala kizigo, oyagala kulabika bulungi, weefaako. Abantu bagamba nti oli mulwadde, omuntu tasobola, omuntu yeebuuza ebibuuzo bingi okusinziira ku ndabika yo. Nanti okuba ntonto oli mulwadde tekyetaagisa kwekubagiza, kwemalako emirembe, simanyi ndi mulwadde. Tambuza bulungi, gendera ku biragiro by'abasawo abakujanjaba osobole okulabika nga nze. Kwekwaka okwo? Kwekwaka kuno. Okola mulimu ki? Nsiba nviiri, ssebo. Onyiriza bakyala. Wasoma kyenkana ki? Saasomako, nakoma mpiifo. Abaana oyinayo? Abaana ninayo babiri. Abasajja bakusumbuwa nnyo ku olwo? Bansumbuwa nnyo, baali bangi nnyo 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 nnyo. Naye abasinga nga bali wala, ate abangi nga balamu. Nga nze njagala mulwadde ali ku ddagala eryo lyerikozesa erya ARVs. Oba ekyobulwadde tebakitwala nnyo nga nsonga? Ndowooza saakirambulula bulungi nga bwe nkirambuludde, kuba luli nagamba njagala mulwadde. So saakirambulula nga bwe nkirambuludde kati. Wetaaga oyo alina akawuka akamukenenya. Yes, neetaaga oyo alina akawuka naye ng'alabika bulungi. Ne bw'aba alina ku baana sifaayo, kuba nange ate njagala nnyo abaana. Oyo gwe naaba nfunye aba alina abaana, nange nfune family. Okyayagala okuzaala? Okuzaala nkyayagala, nsobola. Tebalowooza mba abalwadde tebazaala, bazaala. Muzaaliddeyo nga bameka? Nsobola ozaalayo babiri. Bonna banaaba ayagadde, naye tulina okukoma ku babiri. Birala ki by'otunuulidde omwami by'alina okuba nabyo? Birala bye ntunuulidde by'alina okuba nabyo, alina okuba nga musajja mulungi, nga si munene. Saagala musajja munene kuba nange siri munene, ng'alabika bulungi, ekyakala sikifaako. Ne bw'aba apangisa, ne bw'aba tapangisa, oba ali mu kyalo oba tali mu kyalo, yenna gwe naaba nfunye njagenda naye, ne bw'aba alina abaana sifaayo. Endabika y'omwami erina kubeera etya ng'oggyeko ekyokubeera nti toyagala munene nnyo? Endabika y'omwami alina okuba nga alabika bulungi, kale nga bwo alina okuba nga alabika bulungi, nga si munene, nga si mutono, kale ali awo. Bwe weetunuulira, gw'otambula naye n'olaba nti etanswaza. N'omusajja gwe mba nfunye asobola okunfunirayo ka bizinensi kyenyinza omwongerako, kale kukola n'enyongerako ku kyensanzeewo, si kutuula kumalawo ekyo kyensanzeewo. Tulina okukola ne twongerako. Bwe weetunuulira, ki kye weeyinza okwenyumiza ku ndabika yo? Ndabika yange si mbi, kuba ndabika bulungi, neefaako enyambala ne kale nze ndabika bulungi. Amaanyi go gali luddawa? Amaanyi? Ku mubiri gwo. Ku mubiri gwange? Weetunuulira. Bwe neetunuulira, nakula bulungi, kafiga kyekyo, kawato kyekyo, kalaba. Nakula bulungi. Oyogedde ku bintu bingi, naye siwulidde bw'okoona ku mukwano, ate ng'ebintu byonna byetoololera ku mukwano, mukwano, mukwano. Ng'omukwano ngulina, ate ngumanyi bulungi, ate buli kimu oyo andaba kyeyeetaaga nkirina. Ye kyamanyi nti omukyala aba nakyo kyonna nkirina. Kugamba ojjudde? Nzijjudde bulungi, sirina kimbulamu. Kati omwami ogenda mulaga otya omukwano gw'oyogerako nti ogumanyi bulungi? Omukwano ngumanyi bulungi. Omusajja nga wakomyewo avudde ku mulimu akooyo, omukulisaayo oba mumweyita manya ki, kulikayo omukwano n'omutikula byaleese, n'omuwa kacaayi, n'omufumbira ku mazzi oba n'abagwokya, nga kale byonna mbimanyi. N'omukwano ogwo ngumanyi, kabibe bya Ate eby'omu kisenge biri bitya? Ebyomukisenge birungi, teri kye sirina. Ebyomukisenge bulungi, nga bwontunuulira, nga bwendabika, n'ebyomukisenge mbitambuza bulungi. Abamu mubikomya mu bigambo. Nedda, si mu bigambo. Abasinga kale ng'ofunye oyo gw'oyagala, buli kimu kitambula bulungi, n'akwagala naawe n'omwagala, buli kimu kibatambulira bulungi mwembiriri. Kobusinge, omwami wandyagadde akwagala atya? Omwami nandyagadde anjagale, ampe ekitiibwa ng'omukyala, mpise kale ng'omukyala ewaka, mpise nga mukyala we, sikumpisa nga mukozi ewaka. Ate oyo gwanaaba nfunye, gwanaaba aneetaaze, njagala amanye nti atuuta omukyala, tatute mukozi waka. Ekitiibwa, mpe ekitiibwa nga mukyala wa waka, talina kumpisa nga mukozi w'ewaka. Oyo gwenjagala bw'aba mpisa bw'atyo. Lwaki abantu tebakyawangaza mukwano? Olowooza kivudde ku ki? Kivudde mu butakwatagana. Muba temukwatagana, kale nga tosobola kutegeera munno, naye nakutegeera. Abamu batambulidde mu bulimba, kyekyo ekireka omukwano ne gutawangaala. Ki ekiyinza okukumalako emirembe? Kiyinza okumalako emirembe omusajja kuyombayomba, oluusi ayomba, oluusi temukwatagana bulungi, oluusi akomawo obugenzi omubuuza essaawa zino nga totera kuzikomerawo, n'akuddamu ebitakwatagana, oyogera kino akuddamu kira, ayogera kale ebyo ebyo bimalako emirembe. No kale n'okwenda ebbala ate nga twakiteesaako tulina okuba babiri. Saagala musajja alina mukyala mulala, njagala nzekka. Yobaddeko mu bulamu obwo obufumbo? Nali mbubaddemuko. Ki kyakulemesa? Era byebyo bwenzi. Kale omukyala yenna asobola okugumira obwavu naye ki ekyobwenzi tasobola kigumira. Kisinga okuleeta obwenzi mubaagalana? Mubaagalana naawo ndowooza musajja buba butamatira, kubanga si kyangu okusanga nti n'omukyala ayenda ate nga tasobola kwenda omusajja nga yabikola. Kyekyo buba butamatira bwa muntu, butamatira ekyo kyayina. Oba ogenda mukuuma otya? Ngenda mukuuma bulungi, wasabira emmere nga nzimuwa, buli kyansabira mu budde alina okifuna, buli kyayagala alina okifuna, kasita naaba nga ŋŋambye njagala kino mba alina okimuwa. Olimu kyama ki? Ekyama kyo kingi kyennimu, kubanga ebyange si byakunoonya, biri awo kumpi. Abakwetaaze bakufunye batya? Bali ku namba y'essimu. Abaneetaaze enamba yange ey'essimu eri 0707 9 19 67. Ibaddiremu. Enamba yange ey'essimu eri 0707 9 19 67. Eby'Akobusinge mubiwulidde. Mu kaseera kano katugendeko mu kuwummulamuko ate tukomewo ne Jude Minaani okuva e Masaka. Mbakulisaayo mu kuwummulamuko. Jude Minaani okuva e Masaka agamba yeetaaga omukyala nga mukkakkamu, alina empisa ate nga muntu yakuzibwa. Bw'oba nga olina ebisaanyizo ebyo ate lwaki olwawo okubeera nti omwewangula? Mugezeeko. Erinnya eryange nze Minaani Jude, abangi gomumanyi nga King Jude. Ndi musajja muyimbi, nzaalibwa Kijjabwemi Masaka. Nina emyaka 27, neddira nte. Nze okunoonya omukyala ali serious. Oh no, baby walonda nnyo, wabona bakukabula toto ongalavu bipampagalo. Kakati Jude wasoma kyenkana ki? Nakoma siniya 4, esaakati mbadde nkyasoma. Okyasoma? Obikwasaganya otya ebyokuyimba n'okusoma? Mbikwasaganya kubanga ebya music bya kiro ate okusoma kuba kwa misana. Onoobisobola otya bitambuza nga oyongeddeko ekyokuwasa oba ekyokubeera nti olina omukyala? Nja kisobola kubanga music tugendayo ovayo ssaawa 7 6 ez'ekiro, oba ate si buli lunaku nti onaagenda, oba osobola obikwasaganya. Ng'ogyeko okuyimba, birala ki by'okola? Just tulina boutique awo e Masaka ku Edward Avenue awo tukolera, nkolera kale. Ebyomukwano obisanze otya? Wano gwali gwantama kuba nagezaako nga gwantama, naye nebyose myaka nasazeewo mbeere n'omuntu. Nga gukutama gutya? Abantu bayaaye, era noba n'omuntu nga yeeyisa bya kiyaaye, ate gwe oba omanyi nti bituufu n'akuyiwa bw'atyo, bwekityo bwe kiri. Biba byakutama, ate kiki ekikuwaliriza okubeera nti ate obiddamu? Owaayo waliwo w'otuuka ng'obyetaaga, tuuse ndaba nga kyetagisa okuba n'omuntu osobola okubeera naye. Embeera ogisanze otya okubeera nti oli bwomu? Si nnungi, kuba okubeera mu nju bwomu si kirungi n'akamu, kuba oyinza okulwala ate nga omuntu yandiwadde obuyambi nga tomulina, kati oba otagobe naye obufunze ya ekityo bwe kiri. Abakyala abasinga oba abantu abamu batera okubatya, ddala abarasta. Ate nabasinga no batwagala. Eh? Batwagala bakuba kale basinga bayaayi, tubasanga eyo mabaala gye tubeera, bayaayi ebyaddala, babeera serious. Naye nammwe bagamba temuli bangu. Teri omulasita atalina love, kiba kulimba. Love ebaawo mu bujjuvu, era batutegeera, ababategeera babategeerera ddala nno nga bw'okiwulira. Bagamba nti embeera zammwe si nnyangu, mubaako bye mukozesa, wabaawo ebintu ebibatwalira obudde, bimumalirako obudde, abamu basanga bagamba nti temutera kuba bangu n'akamu. Ebikozesebwa ebikambwe si buli mulasita nti yabikozesa yekka, abantu bangi babikozesa. Nebakuba nti osanga oli gentleman naye ng'abikozesa, naye nga ebika si buli omu nti abikozesa. Oyinza okunsanga nga sibikozesa. Ki ekikwawula ku barasita abalala oba ku bantu abalala? Ndi simple nnyo, siri muyaaye kale mu bufunzi. Waliwo abamu nga barasita naye nga bayaaye, nze siri muyaaye. Bisaanyizo ki omukyala byalina okubeera nabyo? Ekikulu mpisa, sifudde kubira, naye ekikulu mpisa nakubanga mulamu. Otunuulidde myaka emeka? Myaka mito, myaka 23, sisukkawo. Saagala bantu bakulu. Mwandyagadde mutambule mutya singa mukyala azze nga yew'ekirooto kyo? Okutambula tutya? Omukwano gwammwe mwandyagadde mugutambuze mutya n'oyo gw'onooba ofunye? Baagala omukazi nga mugonvu, nga wampisa, tusobola kuba omulimu weeguli asobola okutuuka ng'akola, kuba botiiki weeri asobola okutuuka ng'akola. Abantu abamu bafa ku ndabika, ate togikonyeeko, terina makulu gy'oli. Ekikulu mpisa. Oyinza omusanga oli nga yalaba wakabi, omuleka bumugi tomusangamu. Abantu abayisaamu amaaso, kyetaaga omuntu nga wampisa. Olinayo ku baana? Mwana omu. Bwemusiŋŋana nga naye alinayo ku baana? Kirina buzibu kaba nga ali omu. Ebyobulamu biri bitya? Bulamu era tuteekateeka bw'aba atuukiddwa, bw'aba alabikiddwa, tusookera ku musaayi. Ffe tusonga embere, bogerekwe ng'osuutanze, abo babwengenge tebatusobola lusenyente. Abakwetaaze bakufunye batya? Nina essimu, namba yange 0743 80 96 99. Teri aliyinza kusinga nze, nze ndikoka abalala nkwale. Teri aliyinza kusinga nze, teri yasinga ddala, I'm the best. Teri aliyinza kusinga nze. Mubadde balabi balungi naddala mmwe abanyumirwa program abanoonya, wabula nga sinabasiibula, akaseera kano ke tulimu kakuzzaayo baana mu masomero. Nkimanyi nti abamu ku mmwe muli mu keetalo, abantu muli mu keetalo, munoonya ssente, munoonya byetaago, requirements, ate biki n'ebirala bisingako ng'ebyo. Naye kyolina okumanya, amaka amalungi oba omuzadde omutuufu asaanidde, era oba omuzadde omuzira yoyo atalekerera mwana we. Mugezeeko okukwatagana ne muba nga mulina obutakkaanya nga abaagalana ababiri, mugezeeko okukwatagana musobole okubeera nti muyambagana, abaana musobole okubazzaayo, kubanga abaana be bannakazadde b'eggwanga. Gwe musingi, abaana balina okuba n'omusingi omugumu. Mugezeeko okukwatagana mu bya fayinansi, mu byenfuna n'ebirala ng'ebyo. Wano sijja kusukkawo. Ndi Philip Kagwa, nkoze ne munnange Saka ali ku kamera. Omukama abankuumire, mubeere bulungi, mweraba. Omulabi waffe, tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe mu pulogulaamu abanoonya bukoma kukwataganya na batalina baagalwa. Tetuvunaanyizibwa ku biddirira, era tukubiriza abasiimaganye okubeera abeegendereza n'okusooka okusisinkana mu kifo eky'olukale. Tetusaba ssente kukwataganya banoonya baagalwa, enteekateeka yonna ya bwereere. Era manya, tetukwataganya banoonya baagalwa ku mitimbagano. Buli kimu kyonna tukimalira ku Bukedde TV, TV y'omuntu wa bulijjo. Omuweereza wammwe owabanoonya ayambaziddwa aba ML Garments, abatuusa amasuuti ag'abaami, amasaati n'engatto eby'omulembe okuva e Turkey ne France. Basangibwa ku kizimbe kya Titanic Plaza ku Johnson Street mu Kampala.